Kali, tuli ku Ugandan Life cyangwa bulijjo Beyonce Reloaded. Mbalamusiza ako omulole nnyo kubanga mutugoberera. Nate olunaku olwokusatu nga bulijjo essaawa ziwera bbiri tuba tukuse ne Beyonce Reloaded. Amannya gange nze Obwaswa Emmanuel. Muli mutya? Mulole nnyo kubanga mbeera yo. Sose babuuzaako, kambuze ku Mbabazi Blessing. Mbabazi Blessing obeera Kagoma. Kagoma kisoma kitabo kya Kagoma Kanyange. Uwe wali kubeira yo, onda bide mchala Rita wambira na Rita Boss Lady Kagoma Kanyange wakuru hao uwe wali kubeira yo, nukubanga mtu kubeira mchala Mbabazi Blessing kutumiti awa sika dani kwa mambuza hako kambuze kubala kari Esther Naka ule kutumiti Sharon O Pretty Eva Hajira Kagoya Cynthia Aboli Sheila Pawazi Helen Yankunda Mugenyi Mubaraka Gina Bibo Holly Kinalutaya Uruu mchala wangi linyaru kwela bide Obade mchala mtoro Wansi nikide message kwa WhatsApp. Oh sorry dear, I'm forgetting your name. Ya yeah. Linyaru genze Wansi nikide message kwa WhatsApp. Kali na kubuza ako kurum gaga Ujako WhatsApp mchukizi. Chatu Haide aka Aidan Ankutumi de Saro wa Uganda wa Saro Uganda nankabila Veronica baby Evelyn nakawesi Dennis Muhangire Saidati Muhangire Saidati kutumi de Nasali Rashida nakalima Linda then yani asigadde Kawesi Farida no mchala Immaculate Abigail, how are you doing Immaculate Abigail? We bali kubera yongula msiza then yani asigadde finally nja kubuza ku Rose Gamyansa. How you doing sister? Nkutumide, shala Rose Gamyansa. Kale, katandikira wano wiki ni kusonga za Mulangira Sembatia. Omulangira Sembatia, ne mutabani wa bikanywanyi nebya libe na makabane. Olwayo ne sikola bi fire upon fire. Imbaga zokula bokunji. Chicha vere mchava gini. Sawa wano si uo. Nukumila mche iwa mine mnyonyola. Tandika. Sia ono kulijogo kumila ama simu. Sia ono. Gwe no gama noma nanti gwegono. Yono kwa kumila ama simu. Kati mwanyi na zesani mkubide simu. Mnambo ya mwujirini. Sia. Sia ono kumila mwujirana ye. Mwanyi na rengila. Hala vikanti ya soma wa mbega. Kati mkwa takani ya. Hala le muza le mbalugu wala. Ogo mtoko wa wanano wa ndogo. Nazo kuchali na kubilinga ndakudaiwa. Sebo jafuru manno.
Otuse omuwa obutwa kubanga oyagala obusika omusajja omukulu
boy church mugano kola mumwanyi wokola wa anze nasiga yako kati fetu wako la kola tamzei wange yakola yo we uloge na ulomedani bate sano funji babo endale zongo mwana yali muzirwa luka munda gabitu uli bienda ba bwebanga dalala guwa biliko odi nate tomvuma de la sungurí ya por guerra con eso bien ama no da gato onda ni no cigarro o casi nada gente gobo gana la mucazo bien de mumman cari cómo la quieres cigarro guata van a volver a ganar na mwanu akatema musika yena yesa zomuhobulo ezo gamba muzingu oli muzingu wo oli musizi wa ezo zezi mujamu bena ana weza ambale na weza ambale kepi mebei twa wani asinga ali muhobulo kwa bana bato ezo gamba muzingu kitao bwa alifo lidamo okwambala ezo gamba muzingu kwa miaka joto sana kwekolelela enda mbeo mfurume Endo ito wero sowa ba musanga atawa da genda kuku ba ne ne mugamba kuleke tatisa wanowapi wamwe na esti uwo ya ule wamwe ne uwo amateko inaga wera uwo amama kati kicheja kujeje wasoka nze ndi muwala ewa Yo, Ah, no, No, chokagwe bese kati wasaze ko kwa bakawano nawo uzukusa kati olumwana olokubaya kugambye ko lombo watondo wadde chokandi eri mu kisenge nkulinze tojja ndeka nawo nze nkule omwe omwe zimu kati chiye cha kulese kisenge cho musaje chiye cha kulese aha nati demu ne mutabani unawulide bimpulide nganyogere kale eri nawe katolo osimanyi sonsomola ya kusonsomoledde kingomunywa ngoli wano mudiro ndyeri nkulinde nedda baba gwe byo mwana naga ebe mwana omwana muzibu kati mwana asanga mutsinge cha tatu tanti mebutemi byo mwana biveko kati obo ganya kale tuwe bake wano tere tuwe bake wano Chilabik, yuko genda mchisengi. Sija kubisobola, sija kulimba uwe batu. Katiale, kanawe, katate mudiru. Katuwa tunayro achite tugenda mchisengi. Kela wazochi manye tugenda mchisengi. Mutabani uwe nzugu nitideka. Kana tuwa mutide no kwe baka yebase.
yebase ayinza okuba alumika oyo mwana ngaalumika nnyo emboozi z'abantu abakulu kati nti gwoleeta okukati singa oli mu kisenge singa tuli eyo tusirise kati oli mu ddiro ndyeri nkulinze ndaba tojja omwana ogwe nati boogeraganya omulenzi yatya olw'amaanyi omutabani gyeyali ataddewo omuvubuka ono osemba atya n'atya nnyo n'agamba kyowa tuyinza ofuna obuzibu tesege nasula musenge kya bbaawo owulira kati omukyala wo okumanya omukyala wo mubi weetegeza omukala kye yasalawo okukola yasalawo yeebake mu ddiiro n'omuvubuka oyo basulaawo bbaawo mazima sijja kulimba mukwano ekituufu nkwagala naye leka naawe kati wanonye eki olingaga nti kyewaza okukola togenda kikola kubanga waliwo omwana era waza okimanyi nti waali ekituufu tugenda kukola bwe tuti tutya wano tekijja soboka olwokinasobokerawa ojja kujjanga ewange nga bwotera okuk gwe naawe ebizibu byewuwo tebiggwa bulwe ntuuka nti ate landi road lwaze nti ate owogundi nti ate gundi nze nange sikola sente nzijja mu musajja olwabatampadde nkole ntya mulina sente nawe omusajja alina sente za musajja nze sikola za musajja nze sikola mugamba kwe sente olwekujjenga ngaolina sente kati buli ssaawa naaba mulimba ki wanja mugabe waffe balwadde baweddeyo bafudde baweddeyo aha olwo ki ekinaddako omwana omwana w'omuzibu omwana w'omusajja muzibu kati mubi namutuze namu emisana bw'anaasanga nga ndi mu kisenge ate bw'anaakula era olwedde yakikyogedde dda webake wano twebake wano waaki kati ate olwo njawulo ki wano ne mu kisenge ekisenge ntyayo wano wootatya wano sityawo wano wafuusewo okugaawo oguzewo wano totyawo mu kisenge gy'otya oli omwana muzibu omwana olinga alina ekikolimu ewaka banaayi twebake wano waakiri naye tunaakola ki omwana w'omuzibu nnyo banaayi era ne wana ajja kujja bw'aba muzibu ne wana ajja kujja bw'oba bobbidde eddala wano tasobola ate kiki oze n'amazzi lwaki ogira amazzi naawe yatuka n'omubuuza ekyamunyesiza emirondo gye mumera nesonsomola mu nyumba eyiyo kati otakulaki omutwe mu nyumba eyiyo oba yabaaki oba bamuwunza babubuka bikako eki lindako ali muzeeyi kakkana towuleta mpaka alakunkuba sigenda kukuba tokyasobola kutukuba tokyalina kyoyinza tukola mumuli baana nzaala bazaala tugende uli tugende bikome wano tugende tugende tubimalire ku polisikiriwekiti gwe nze nkuzaala gwe muvubuka ŋŋende mpuliriza byoleese obireese weebale nnyo weebalire edda owulire nekyoŋŋenda obbasaba kiri kimu mutabani nsonyiwa sooka olindeko okwetonda tula wetegereze tula weetegereze njagala otule wetegereze tusoke tukunenye lwaki otunda okwetonda nga bulyo tomuwuliriza ekiro kyono nanyininyini omuvubuka ono singa kwali kufa singa yafadda yakwata eccupa y'amazzi n'abalumwe bali bwebasi awo n'agabayira okumanya wazaala omulenzi omuzira omukwano gwamwe mufulume tambwe mugende kiwasanze nga mwebake mubadde mukolakiomulekeomulekeaa kikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoyogerasokuleekomanabendikikyakulemesezaanaebyoy
mwana na tulemesa nnyo butu kwa watu ngatuno chitwagala okwekolerawo ngo mwana ayingirawo gotomulaba nakati wuna zi atuili da amazi mwana mujuzi kati kuyagala mwana tumukolereje kati goba na atase chirecho kubali tokena funa bibi bali babiriti naba tabukira nnyo manaku naba tabukira ngabo chulira eze naku zotaliwo gwe manyo wangi era omulenzi olwavaawo semba te yanyiga nnyo ndi eri mbona uliriza wano wera kwetegereze naba mukyala w'ekirowoozo nti embeera etabuse esusse n'amugamba bato omutabali omu alina omwana omu ati awo ezibanga ensigo zo tezikyakola